kubanti oche kumide ku Star TV emunyenye yegwanga otukola bulungi program banko byenfuna yeno nyinyi jo chalaba eranga branch mbugwe wendi nyo okutwala maso chokaka kano negatidwa ako muna fono omusawo webisoro gotumanyi obulungi gotuzenga tambula naye ebanga omukuru Isa Luigale Bachibinga sebo omusawo owebisolo yalemu abantu nobesonyiwa nodda mu bisolo byo sebo kakano la musa batulaba abatulaba kasoke nebaze mukama katonda okubanga ate kimbugwe agenda akuba ku matone wankubadde tabagambye nti abadde mulwadde manya abantu basirika naye mwebale musabira embeera simbi nnyo ne wankubadde alaga nti mugonvu naye tuwongere omusabira ne nebaza ne management okuba nti etunoonyaayo gye tuwangaalira tusobole okubaako kye tukolera eggwanga lyaffe nga tuyita mu bulimi n'obulunzi nnaku z'omwezi olwaleero ziri munaana kitegeeza omwezi nagwo tugutambudde the question is waka pulaani ya 2024 wawandiika kola ki kubikwatagana ku by'okulwanyisa obwavu n'okutandika emirimu kanebaze n'abakulu abali mu control omweyo ababatuusaako ebyo mwagala okuwulira olw'ensonga nti bw'obanga ku TV oba channels ezisukka mu bisatu ogamba nti essaawa bwezidi nina kubeera ku Star TV okola ky'amaanyi tubeeko biki bye tukola okwongera ku nnyingiza yaffe naye nga basically njagala nnyo okuyita mu bulimi n'obulunzi kuba buli lunaku omuntu ateekeddwa okulya ate bw'oba tolidde obwo obulwadde nze Luigale Isa Bachibinga aŋŋambye nti nnakoowa kujjanjaba bantu nadduka mu bantu ekituufu nadduka mu bantu olw'ensonga nti nagenda okwesanga nga abantu 85 abajja mu ddwaliro tebaalinga balwadde bizibu bya waka byabasumbuwanga yes n'ojja mu bisolo ebitaba na bizibu bya waka ekyo nze nkitegeerera naye okimanyi nti eriyo abatannamanyi oba abaana bagenda kudda ku masomero oba tebaddeyo okkiriza nti eriyo eyasuza enjala kati ebyo nga bw'obigattagatta obanje bwa fiizi n'abamu renti abamu emirimu tewali akookulya tayina awo obuzibu ne bweyongera kati awo ng'addukira mu ddwaliro ky'ova olaba nti nze ntera obbagamba nti nze bwe mba njogera wano njogera nga Isa singa kimbugwe oba abakola wano bonna njogera nga Isa nti emirimu gino gye tukola tugisaba mu biti bisatu bagukuwa nga bagukuwa ddenga ggwe nga wagusaba by choice ne bakuwa omulimu nga wagusaba by chance ne bakuwa omulimu nga bagukuwa by force kati omuntu yenna akola ng'omulimu gwakola yagugendamu by choice be bakimbugwe ne bw'aba nti abadde tannawona bulungi agamba nnina okuweereza omuntu eyafuna omulimu by chance oyo si mukozi si muweereza oyo aba mukozi oba akoze oba takoze kati tamanya nti omusaala gwe ku akawunti gujja kugenda tebimukwatako kati oyo yakugendamu by force oyina okgenda awo buli ssaawa aba waakuduumira ate ye tagambwako mwakimukaka kati nze ebbanga lye namala mu ddwaliro nakigendamu by choice nga nze omuntu bwe musindika mu laabu bakuggyeko omusayi bakebere buli kimu kati nze nga beyandeetera lipooti nga ngenda okutunulako buli kye bakebedde kiraga negative olwakiri nti nakigendamu nga neeyagalidde nga ntuula n'abalwadde ko nze naye tusooka twogereko okeewakana mwana wange ekisooka baatusala ku mirimu ne bannyoka ewaka simanyi ddi lwe banadda ku masomero oyinza okukkiriza nti mmaze omwezi mulamba nga n'akacyayi sikanywako olw'okubula akasukaali emyaka 4 ne mmanya nti ndi mu kifo kikyamu kwe kuddayo nsome ebisolo
byo buchanga obisoma era ibanga lyo mazengo obijjanje batewejjusa nokutuusa kaka sirina kyennejjusa one gwe bobanga olwaliro siro sosso okutulaba ku Star TV olina tulina kye twakwongerako mu byakola two bobanga tokiwukanga gwe kizibu naye nga ffe ebyokkola tubikubuulidde bukyanga tutandika kusomesa nkoko amazima amatuufu sejjusa kuba bennambudde nga bayise mu Star TV bangi tususa akakadde era nga bakwebaza ne beebaza ne Star TV era y'ensonga lwaki twasazeewo abantu bangi baali beemulugunya ddala ku mikutu gyaffe egya YouTube nga bagamba nti omukulu oyo mwamuleeta kaseera buseera bwe mwamala nemutujjako olwa pressure eyaliwo ne tubagamba nti omukulu tujja muzza aye tumuzze ng'omwaka gukola ki gutandika asobole okubateekateeka mubeeko ne kyemukola omwaka ogunaatuukira wakati oba wegunaggwera ku ensonga lwaki sebo twakunoonyeza nga gutandika era mbeebaza program gye mwakola ewiiki ewedde ne munnange Masi Lugemwa ensonga mwazoogerako ne muzanjula naye bwe wali osibula n'otugamba nti we tunadda tujja kwogera ku ntabula y'emmere era wali ogamba nti ebimu kubisinze okulemesa abantu obulunzi buno in fact n'obulimi wali oyogera ku kigambo ky'eddagala n'ekigambo ky'ebiriisa bye tuwa ebintu byaffe tugende ku ntabula y'emmere ey'enkoko kati abatulaba pulogulaamu eno gwe tuba tugikola oba tuweereza tetuliiwo kuba wano nga tuli for entertainment tuliwo lwa training na kugabana ku bikiffe bye tukola naawe bye weetaaga okukola omanye ebintu bya mirundi ebiri waliwo ky'oyagala ne kyeweetaaga si buli ky'oyagala nti kiba kyetaago gy'oli naye buli kyeweetaaga teeka oba okyagala kati gw'atulaba pulogulaamu eno ogyetaaga why abantu abasinga balemereddwa okulunda lwa bintu bisatu ekisooka y'enkoko ogitegeera tulina ebika by'enkoko musanvu gw'ayagala okulunda enkoko omulamwa gwo ogw'okulunda enkoko mulamwa ki kigendererwa ki tu oteekeddwa okumanya nti bwe mba naalunda enkoko nina kuziriisa ntya ekyo kikulu ekyokusatu kwe kusalawo okuba nti ofaayo okuyiga endwadde obubonero n'enzijanjabwa yaabwo ebyo ebisatu bw'oba obikutte omulimu gugenda kwanguyira soka enkoko yes ekizzeeko emmere ekizzeeko ndwadde yes kale enkoko luli mwazoogerako twazoogerako era bazimanyi byonna babimanyi abantu ne babitegera n'obabuulira kiriwo ekyokulunda ne kiriwo ekyotali kyakulunda naye nga zonna bazirunda naye ng'eriwa gye wandyetaaze nzijukira wali obagamba n'obagamba wa gye baba bagula n'obagamba nti aba babalimbalimba mbu ngenda kwongeza baba bategakanyiibwa zijja ennyongeza mbu nja kwongeramu obuko ku 30 baba bakimanyi nti bugenda kufa teeka n'otugamba nti oyo atakwongeza ate gw'oba wettanira kyaba akuguza aba akyekakasa tugende ku mmere emmere eno entabula yaayo entuufu yandibadde etya era infact nga tunana kugigendako nandiguze ntabule oba kinkakateko okuyiga okwetabulira kiki ekyalibadde ekirungi kati abatulaba ekibuuzo kimbugwe kyabuuzizza kankibaddize kikukakatako nga ggwe omulunzi okugula entabulira eddala oba kikukakatako ggwe okuyiga okwetabulira kyekituleese olwaleero one kizibu nnyo mu bantu abatunda emmere y'enkoko nga balunzi kijje ku nze abatunda emmere yes si balunzi ku kikumi
kuliko nga 10 n'obutawera. Kyakubiri, kizibu nnyo omuntu atunda emmere bw'aba mulunzi nga gy'atunda gy'aliisa enkoko ze. Ekyo nakyo gyekiri. Kyakusatu, si buli atunda emmere nti yagyetabulira. Kati abatulaba, ebyo by'oba olaba, bwe tuba tugamba nti twagala kutabula mmere, njagala bwe kuba kusalawo okwo nti Start TV kw'olina okuyigira kye weetaaga, yiga okwetabulira emmere. Ekyokuguzisa entabula ki? Kweganya mirimu. Omanyi, obuzibu bwe tuyina mu Uganda muno, twagala nnyo ebikolerere kimu. Ekyokubiri, twekkaanya nnyo emirimu. Nze abatulaba ne mukulu Kimbugwe, obwongo obwange bunafu. Naye ng'ekinfuula okuba obunafu, ndi self-made. Buli kimu njagala nkyekolere. Emmere eyo entabulira ddala erimu ebizibu bingi. Bitya? Mu be twesiga mu bannamawulire, oyinza okuba nga tosukka 5. Mu be twesiga. Njagala bwe tuba tubadde ku pulogulaamu eno nga tuginnyuse, tusooke tutambule buli awali ekibanda ky'embaawo. Obuwunga bw'embaawo obwo bwe batikka mu bukutiya babulyawa? Mbu baba batwala mu biyumba byambizi. Kati si buli bwe batikka nti babutwala mu biyumba byambizi. Obwo obuwunga bw'embaawo babutwala awali ebyuma ebikuba emmere. Ne batabula mu mmere? Exactly. Biibyo. Y'ensonga lwaki abantu balemererwa okulunda, oli addira empumbu n'agiteeka mu maize brandi nga bw'obiraba bwe bitambula. Kati njagala gw'alaba, empumbu oyawula otya emmere erimu empumbu? Awo wennyini. Awo we njagala tusooke tutereeze. Emmere eyo nga bw'ogiraba kati eyo erimu empumbu. Ogikwata n'oginyiga mu ngalo bw'oti, n'ota engalo zo. Bw'ota engalo zino, emmere esigala yeekutte bitole. Bw'ebaamu empumbu? Eba erimu empumbu. Bw'ota bw'oti? Yes. Esigala ekyekutte? Esigala yeekutte. Naye bw'eba teriimu mpumbu, nga kyakyo mulungi, bw'okwata n'oginyiga bw'oti, n'ota esaasaana yonna. Busigala bukyali buwunga. Exactly. Naye wali bw'onyiga bw'oti abanganiza ekintu ekitoberedde, kiba kyekutte ebitole. One, enkoko ezo tezigenda kugwesa ssenyiga mu nju yo. Two, enkoko ezo tezigenda kugwesa kalimbwe wa brown mu nju yo. Three, enkoko ezo zijja kuba zizimba zimba emitwe, kuba mulimu emiti egy'obutwa. Enkoko eyo bw'erya emmere nga mulimu empumbu, esobola okuliiramu obuti. Eyo kesi nagisanga ewa Hajjati e Busega. Nasala enkoko 10 nga zonna zikoze ziweddeko ennyama. Naye nga buli gye nasalanga obuti nasanga bwazifumita mu byenda oba mu nkoko nkulu. It is due to that. So, ekintu kino bwe tuba tukiwogera, njagala munkwate bulungi. Sirwanyisa batabula mmere ya nkoko. Naye njagala babeemu empisa n'amazima. Omuntu bw'akuleetera ssente ze ng'ayagadde omulunda, alunde enkoko ze, lwaki omuwe emmere erimu ebikongoliro n'empumbu? Emmere erimu empumbu, emmere erimu ebikongoliro, billa ne bw'ojjanjaba tewona. Ojjanjaba kyesigala ng'erya. Naye ebintu bino ekibibate ekiteesa abantu bano ebintu bino mu mmere,
abavunaanyizibwa bote bafina maanyi gakulabi kwekweto bifeeza bantu bano ne babamalawo katale ani sibu tuina wano ministry namba sebe ebyo bwetubanga tunyumya emboozi ezimu ebyo biveemu ebyo mve mu ngero kubanga ekisooka mu byonna ndi ku TV ya ggwanga 90% mu bakozi ba government bakozi si baweereza tu we batagenda funira nga bamanyi nti gye bagenda teri iyo sente zibagenda kola ka accountability they don't go tebaba manyi ye mwaba bakozi ba government nabo gye bagule emmere babeetabulira kati gwali wansi tebiba kwatako oba zifwa kabeka singe n'abamu babwe gworowooza lwaki eddagala efuliri ku katale abalireeta baani n'okumanyibwa nno bamanyiddwa banene exactly kati nze mujja kusigala nga munkyawa naye nze enganze Uganda eno nnene nnyo ku nze bwana Isa omuntu alunda enkoko ebirungo byayina okuteeka mu nkoko yabimanya atya kubanga watu emabega konzuja mu misomo egyasooka watulaga nti okusinziira ku kika ky'enkoko na kikyo ogyagalamu kisalawo birungo ki by'oteeka mu mmere omuntu ono ye ategeera atya ebirungo byayina okussa mu mmere nga tetunnagenda mu birungo tusooke tumanye stages z'enkoko kuba tulina stages nnya stage esooka y'ey'obukoko obuto ak'olunaku olumu paka ku myezi ebiri entabula y'emmere y'ekika ky'enkoko ezo oba stage eyo naye eyo oyogera ku nkoko ki kubanga myezi ebiri ezimu ziba ziri mu mbuto z'abantu anti kakati kyeŋŋamba nagambye mu nti bwe tuba tubala kigambo nkoko broyira tugijjemu broyira yo si nkoko broyira nkoko naye ye enkoko gy'olyanga ya wiiki ssatu mbulabe wali nga bakutwala okububaaga n'ensaana eŋŋamba banna n'ebikansa ne webitulumaaluma ng'olabe ddala batwala kakoko kato entabula y'emmere esooka bagiyita kiikandaaka obwo obukoko obutaka olunaku olumu paka ku myezi ebiri entabula ey'okubiri yeyo gye tuyita eya growers mash myezi ebiri paka lwe zitandika okubiika kati layers mash yeyo emmere gye tuwa enkoko ze tukakasizza nti zibiika ng'omaze ogiraba nti etandise ng'etandise ng'ebiikidde ewiiki nnamba n'ogiwa layers mash eyo ng'egiyambako okusigala ng'ebiika esigala ebiika n'entabula eyawukana ekyokuna y'emmere gye tuyita eya breeders mash eyo y'emmere gye tutabulira enkoko ezibiika amagi nga tugenda kwaluzaamu bukoko nga sigala kutunda kulya yes nga bwe tubuga bizimala okubiika tutwale ku kyuma twaluze tugiyita breeders mash obungi bw'ebirungo bye tukozesa mu bukoko obuto si byebimu mu growers si byebimu mu layers si byebimu mu breeders naye nga all in all buvunaanyizibwa gwo gwandaba okweyigira okwetabulira emmere 98% mu mmere gy'ogula eri fake kutya kyembugu otambula loole ze baba batiseeko ebikongoliro babiryawa kyogere teri gye babitunda babikubamu ne bakuguzanga kyakyo empumbu bagamba okuliraana atagabaagaba oliraana omuti oguvaako empumbu empumbu bagigatta mu kyakyo ne bakuguzanga maize brand kati ebintu bino bwe tuba tubyogera by the way sirwanyisa gwe
atunde mmere na ye buvunaanyizibwa bwo okutereeza entabula y'emmere kuba abantu batamiddwa okulunda lwaggwe atabula obubi emmere atabula obuli by'emmere kimbugwe ekyuma ekikola amapeesa tukyakirina mu Uganda weekiri amayembe g'ente ge batikka ku loole bagatwala wa bagatwala gafulumya ggwanga gakola mu bintu biki bagatwala mu boira ne gakala ne bagakubanga mukene amayembe yes bane ba na Uganda ebintu bino bwe tuba tubyo ekyo kaba kikola lwaki nga mukene abuze yo si kugamba nti mukene abuze one mwabalunzi mwagala nye ebyalayisi mukene ali genuine takka wansi wa 15 mwagala wa 3 2 atabule mmere eno sijawe enkoko zebwaba mulunzi kati yafa magoba yes 3 mulimu abatabule mmere nga basawo bwezirwala ogule eddagala kati ebintu bino bwe tuba tubiyogera tulumirirwe eggwanga lyaffe ngaffe 2 tulumirirwa omulunzi adidde sente ze naziteekamu ne zitadda bw'okyogerako tekalina magezi kwogera bubi ate kaakati anti anti omanyi abasoga bwe batyo sejjusa kuba musoga kati naweza emyaka 5 mweji nasukkaana mu 5 kumugamba nti kwe tutegeerera kitegeeza kati olasa ntegeerera ddala kye njogera nkyogera authoritatively professionally naye ng'omulunzi w'enkoko wenna buvunaanyizibwabwo okuyiga okwetabulira emmere bwe kikulema kite kitegeeza nti bwe ŋŋenda okugula emmere nina kubanga mmanye ebirungo ne ŋŋamba mpa ku kino mpa ku kino mpa ku kino nembitwala ne ŋŋenda eka ne ntandika okweteramu ebipimo nze kennyini abantu bameka basobola ekintu ekyo nedda nze banekamba gambe obuzibu bwe tulina buli bumu bwe tutejjeemu kwemanyiza kweteekamu malala banandaba batya nga ntabula nti emmere ewunya mukene bw'oba tosobola kwetabulira mukene sirika bakuwa ebifu fe abagitabula twafa gweva eno kwata mu maize brand bw'oti munyige nga wali bwe namunyize munyige mu ngalo bw'oti ote bw'asigala nga yeekutte oyo mufu togula bw'olaba ng'asaasaana nga piraawo mmanya obungi bw'oyagala ogule nti mukene y'ono gula mulamba bamukube wali mu kyuma ng'olaba gwe mulimu gwabwe mukene bamuteekamu amayembe mukene bamuteekamu omusenyu obulidde mukene bamuteekamu enkejje anti byonna byennyanja enkoko singa byonna byennyanja twandibadde nga tuziriisa mpuuta kuba iye ezitowa nnyo ndeka naawe anti alaba mukene n'enkejje nga baaluganda nagaba n'ekiriisa kyenkanankana mukene ekiriisa ekirimu tekyenkana nankejje that's why nti mukene ava mu nalubaale y'asinga obulungi mwabali eyo munanjulira bwe muba nga mwalemalira mu mukene omukube bw'ogula mukene nga wa nalubaale ng'enkoko zo zibiika zibiikira ddala bwe ggwaawo n'oddayo n'ogula mukene nga bakuwadde waakyo ng'alimu enkejje zisala kyenjagala abatulaba mutegeere bujja ku kyenkya nga nze mukama nzijuludde nga muntu teebuyikwe ebyo mugendanga okunyumya nti kaayogeranga naye nga osobola bayinza obikutabuliraawo wennyini naye ng'otegedde dda kwalite w'ekyo ky'ogula otwogera ku ntabula y'emmere ne twogera ku kulya okunywako kujja mu ddiiri bwana Isa enkoko zonna ze tulunda ennansi ze mwagandawaza naye nga nteeso nankyoli
kusinzira waweri na mwutu zisange wa mwebosoga mugamba kaso gako. Bwegende mbali nga mugamba angisu. Kusinzira waweri. Wendi wano. Zona kati nganda. Kati nze chizibu woku gamba anti nganda ngandi wano. Ojitu. Nansi. Nansi. Kati watu jijia wanegende mbalala nge fuse nyankole. Ya unge nyanko wala. Jotula banti tulibu ono nefu. Kati chupula banti visele visinga. Mwaga mbambuleya azizezi vika maji. Tuli mwama gezi. Layers. Zo anti bagamba nti zo ogwazo. Nenda razibika. Nezino zo omoni mugwazo. Kubika maji. Bwaba bazizadde bazala nkazi zokanga temuli mpanga. Muba amu mpanga. Abatulaba ezo baziyita layers. Ze mwalemeramu na ezo ze nkoko. Zitugamba nti enzungu ezibiika. Kuba n'enganda zibiika. Kati enganda enkazi baziyita batya? Mu luzungu. Enganda enkazi. Mu luzungu baziyita batya? Nazo zibiika. Baziyita batya? Naye mu kubiika kwazo. Azo ziba layers. Ziba ki? Kugamba zibeera. Zibeera. Alabe. Zibeera beya razi oba okuzaala. Zibiika. Naye okubiika kwazo kwaluza okusingwa. Zino zo zaakolwa nga okubiika kwazo. Bwe batusomesa bo bali abatusomesa bali abateekateeka bye basomesa. Abo bapumbavu naawe. Bo bwe batu bye batusomesa. Kyembugwe. Atulaba. Enkoko yonna bw'eba nkazi ebaleeya mu luzungu. Kube ebibiika. Ebibiika. Naye tulina mentality eri. Egamba mbwe nganda tekula tebiika. Bwana enkoko enganda esobola okubiika marathoni nga eri ije tuyite ya maji. Enkoko enganda abatulaba ewangala wakati w'emyaka 5 ne 15 naye nga mu mwaka ebikiramu emyezi 9. Buli mwaka. Yes. Bali batuleetera byabwe kutugoba ku kyaffe. Kiki kye batwagaliza kati. Ne concentrate gwe mukozesa mbu kalungo kavwa bweru. Batwala bijanjalo bisemu ye ne mukuna. Bye batwala ne bakuba. Ne bateeka mu kemikozi zaabwe ne babituddiza. Lwaki tunoonya amagi g'enkoko enganda katale zoyise nansi. Enkoko nansi katale. Mazibu nnyo ga kufuna okusinga ziri ezibiika akafubuto. Ekizibu ekiriwo kiri kimu. Alimu amagezi nga alemera ku Star TV aba gayina. Atayina saawa eno nga agenze ku malala. Tajja kuba nago. Lwaki? Enkoko enganda tekula. Enkoko enganda tebiika. Ekijireetera obutabiika kinga bw'oba osula wano. N'okeera n'ogiggulira awo mu gate awo kutungotunudde wali ku Crested Towers. Egenda okulowooza okuweza grams 300 ku 3/4 ku kyeyandiridde. Ngeri gayaza. Ate gayaza eba etuuse kalule. Kati eneekula etya era ebiika ki? N'amazzi gennyini g'erina okunywa. Bw'eba tesanze ga mu kiyigo. Egasangewa. Kati eneekuleeta era ebiika. Anti mwatugamba zeetakulira. Mwe mwatugamba amazzi zeenoonyeza ebyokulya zeenoonyeza. Y'ensonga lwaki bwe tuba twogera wano tujuliza nnyo Abamerika, ab'e Bungereza, ebyo bya kipumbaavu. Enkoko enganda. Nkiramu kibabalira. Omuntu alunze enkoko enzungu 10. N'oli alunze enganda 10. Owenzungu afune trays 3. Owenganda afune trays 2. Etule y'amagi ga lokote gakka wansi wa 2.5. Trays 2 gye 5. Amagi g'enkoko enzungu tegasukanga ko gumu 2. Sawa zino ngalaba gali na kugumu 5. Kanana. Kanana. Zibanziba. Bakubba oli mujega. Kanana. Zanga ujengula. Kati bwe zibe tule 3 kale kugumu 2. Gye 3 kakaga. Etule 3. Ziri nganda zibise tule 2. 2 zokka. Gye 5. Alimu amagezi yagenda muziriwa. Kitegeeza nti owenganda bw'aba ne trebbiri gwe waziri zoyita enzungu ezibiika weetaaga tre 5 n'ekitundu
okufuna owazino okufuna nze sente ze mfuna nga nonde nga exactly nge ngande ja kubika amaji mu mwaka emyezi mwenda emyezi mwenda ebika amaji oge yalulize ofunemu obukoko obulala enzungu kyetakola eliyo nabajega bagamba isa bwembanziri de ereya yange nenji wempanga sifuna kurosi enkoko enzungu yonaleya wojitera mu empanga tesusa mwezi ngebika naturally ekyo tekirina teyakolebwa kwekyo kati nze wengambira nti bwetuba tunagamba nti twagala kulunda one salawe kika kyenkoko kyogenda okulunda in that nekigendererwa kyokulunda enkoko sebonzi nsazeewo ndi wanansi singanda ndi wanansi awo njatambula nawe ndi wanansi so. Two, manya enkoko zijjawa simu bafere ezimu za Luganda otute empanga n'enkazi nga za Luganda atozi resemu bwezeza alamu obwana bwejja kufa mu bbanga lya mwezi gumu no sign no symptom kitegeeza empanga erudde mu kiyumba jamu ndaleeta empanga leeta endala etayina Luganda yes waliwo abeesiba ku mpanga ekipanga kyange ekyo era eyo empanga yalulyo nnyo aire enzuukusa ekyo kya busiru bw'oba toyagala kujejjako separate them otandika n'enkoko ttaano mu mwaka gumu oba olina kasanvu twabibabalira dda wano kibala ekyo nno kikyakanga abantu nkoko ttaano mwaka ogumalako na kasanvu tukiddemu naye tulina obudde buweddeyo tulina budde tujja kitandikirako ewiiki ejja era in fact omwaka oguwedde abantu twali tubagambye ensonga eno eyakasanvu naye nze natende walirwa twagenda ne tugwamu ennaku enkulu awo nemulya neriira ebinyonyi byange abatulaba nga tumaliriza bwana isa mbasabamu ekintu kimu bw'oba onoolunda enkoko one manya w'ozijja bw'oba olina eziri ewaka n'oyita mu katale n'osanga ze batunda bw'ozigula zigule naye tozigattirawo separate them abasinga batunda nga bamaze kuwulira outbreak ya bulwadde ojja kugattamu zine ziri ewaka zife ekyokubiri oteekeddwa okwemanyiza okuyiga endwadde obubonero n'enzijanjaba yaabwo ffe tukozesa habo kyakusatu omanya otya emmere entuufu n'etali ntuufu ng'okozesa ngalo zo tuve mu kunyooma emirimu n'okuddaawo okwegaggasa omulimu ogwo gw'ogendamu oba gw'olina gusinga kyeweeyita okay. Tweyanziza nnyo tweyanzeege bwana Isa awo tugenda kusukawo tugenda kuba nga tuddiŋŋana olunaku olwokuna olujja gwe nno ayagala okweyongeza enjiri Isa gy'atuwa buli lunaku lwakuna twasazeewo nti omukulu tugenda kuba tumuleeta kutuusa mu mwezi ogwokusatu tujja kubanga naye wano abeere ng'atusibirira entanda ey'obulunzi abanaayagala okutandika nga batandika abanaayagala okusigala nga bwe bali nabo nga basigala nga bwe bali ebinaavaamu tunaaba tubiraba webali nnyo okuba nti otwegaseeko programu bwe tibwetambulira olunaku olwaliro branch bugwe ne munnange Isa Luigale bakibinga omusawo w'ebisolo tusisinkana olunaku olw'enkya mubeere bulungi.